obulumi bubeera bungi mu struggle. Omukyalo naba yetaaga assurance nti senga ogenzeyo ne bakumenya omukono odde wano nkunyige. Is it me? Yes. Oba we are many? Yes. Nti you are the one. Yes, you are the one and I will come on yonge. Oshegera. No mukazi anabuza chebuzo chejemu. Siga tubatu wangu deza na bafastire. Deza na vera chi. Yes, you are the one. Agenda kuita mupei neno yonna. Wala basenyo nyi wano yali awonyira mukwe wa. Wewe bale nyo. It was wise nti akole mbaka. Omukyala amanye nti singa bakukuba kuba noveyo. Yes. I see. Kakati nechirala. Nechirala. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonne zettaka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel. Be in the know. Ngabuli jotu vedane. Wine Balkeza. Franka ntambi. Muna anzoni woko vedanga. Nanagira. Na yomu sajia. Soko mtege mkamera. Yomu sajia wiki eno yona. Buliwe mulaba. Kati ndi divided between kuhita Wine Balkeza. Ne Franka ntambi. Tuafu nobuzivu. Obu wakwa wala. Ona rebocha agula nyiku bobi wine. Na ye kati. Wajanga Wine Balkeza akusanga mu round na kulisa chewedira. No gamba one day you'll be a champion or a legend. Yes. You have started to live your legendary days. Kuba kubanga obwambalo obunsu na. Na echa sigenda kukiriza munsi muno. Kwekusu nako obwambalo obo. Oyo yenna jobujja. Olina okuntu alayo. Yes. Nange nsune muko. Ndabe bwenda afana na mu New Uganda nga Honorable Zanero. Bamuita Edi Keitan fashions and design. Mwana muto atungira dala obuntu buno obiranga bukunyumira ko dala bulungi nyola yantandiseeko okitegeera asangibwawo ku Atlanta building opposite ku theater complex bwamanyi asobola kutungira buno bingi nyo byatunga anyways ekikwaragana n'engoye zonna. No, I love supporting talent. That is a talent. Yes. Okubeeranga oli fashion designer. Yes. Nga tokola ebintu ebiri cutting across. Definitely. Tikati side rosa gamba ntambi munno banna yatadeke suti za bakadde nedda. Tukatereza mugamba mwaya mba soko teke eno nangi bandabe nangi zino design zange. Tuza mugamba mambo ateza nero. Okitegeera so a cutting across mwana mulenzi oyo Ediani bamuita Educator Fashion. Gabane simu ye. Ali ku 0708 nkaga mu mwenda asatu munya chinana musatu atungira dala by the way kaftan suits full suits ladies wear bomber jackets abamalwaliro abawa mwena omwana nabera bwagire supporting ba tugenda kola show but you have to support talent educator njagala zaneru nayo muyiwemo nimekuberanga agamba ngenda kwesimba ngenda kwesa mutayamba ngenda kuita honorable franka mbadde ngamba ngamba ate franka sinatusa kusonga. Ndonaruka so. Buli asonza afunye obuzivu. Bila biri mukaga olinze. Toyina kusonga. Nize by election. Gwe banasuza mbira biri mukaga. Awono jira. Otomanya. Anyway, anga bulijjo tubeera wano ne Frank Ntambi buli lwakubiri. Ne tutemaateme ensonga bwe zibadde mu mawulire oba ezitambula. Anupo olunaku olwajjo baalonchi nze cards eza 2024 ate era ne babeeranga bagamba ku mulundi guno bakandidate si baku appointinga nga lwe wali appointments committee eyalondanga negamu nagenda kuba candidate. So gwe wenna ali eyo ng'oli muwagizi wa Nupo genda wewandiise ofune endagakibiina
sire ndaga muntu endaga kibina nendaga muntu banayo awonopu yabadde Bobi Wine agenda kuddamu countrywide tours ziyakola luli polisi zali ayimiriza egenda mu kamyufu nupu esaba lyonna ng'okwewandiisa kuwedde ndowooza ke kajja okuba akamyufu akaddala ebina ebiyinza okukola akamyufu ebeerayo PC ne nupu sibe kale myufu ebimyufu aba NRM babadde mu kinawo bagenda mu kamyufu kabeera akakyenvu tiyatayagala red okay era nabo bagyagala so tulina waawo tugenda tunulawo nnyo tulina Danera team Danera team ono ebintu bye biwanvu yavudde ku kuwandika kati n'agamba kakole ne YouTube channel twagala tutunule kwe wider perspective lwaki akola YouTube channel tutunuleko ne bakyala bano ba big three wives zaabo mu celebrity world that is Danera Zuena ne Babi tugenda batunulamu ko tulabe influence ya social media obo bulamu bwabwe because trust me influence is abana bangi nnyo mu mulembe guno mamizu akola cakes babi charity bichi Danera azereti naye naye aze okubera nga standing out for the girl child so ngawo olaba campaign zewe zibaddeko so nayo tugenda kutunulayo atutunuleko tutunuleko bwa frank okusubira kusinga kwetololera okubanga bigazi binene tutunuleko wa tutunuleko ku mbaga ya Nyanzi pozi ya bade mbaga ya Nyanzi n'okukyala kwa Bobi Wine eri honorable Segirinya yes ne mbaga ya Nyanzi bantu bangi bayogedde ebigamba awo nga tebigatta bulungi ne ngambo waye kasitanze nina da jaganati ajja kuba kitematema nyongero baji kusatuba tusiwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafa abo ba real estate ne ngamba nti gwe Haji Yasini Kizza ajja kusomera dduwa okasita okuba ennamba yesimu ate dduwa zikola so mukubireko abenga asobola okusomera ku dduwa ate gwayagala ogende kana tugamba African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse addiction suicide mental resilience nebitambulanga ebyo ya mu Septemba guno omwezi gw'olina okubeera ng'otambula eri ya mental health abannaye leero ennaku z'omwezi zeezo si kyalina kyenyinza kugamba oba wasalawo ogenda wagenda dda because tiketi wagigula dda tosobola kugula leero tiketi nti ogenda Canada so olunaku olwaleero ndowooza lwe tukomye okubeera ng'eyo tujogerako paka weriddamu round maybe ey'okusatu oba ey'okuna Frank yes sir tutandikirewa mbadde nange njagala kugamba abantu nga tunagenda bwe tugenda kubanga tudda mabega okay, okay. Yes njagala kubajukiza baganda bange aba kwagala na adventure safaris bano bagamba kutusizaako Dubai summer trip egenda okuba wonge nakuza omwezi rumu mpaka 8 July Dubai summer trip eno wetaaga just obukadde butaano n'ekitundu 5.5 million ku buli muntu bakulambuze ebifo ebyenjawulo e Dubai ku sente zino obukadde butaano n'ekitundu kwe kwendobera air ticket kwe kwendobera visa kwe kuli accommodation kwe kuli n'ebyokulya kwe kuli transportation bifo ebyenjawulo gye bagenda okubanga bakulambuza kwe kuli ne entrance fee mu bifo ebyo that is a 5.5 million ku namba z'essimu 0700M 9219 30 abo nga mbavuddeko nabaganda wange ba Tinas Oven bano bakugamba nti bo wekituuka kukola cakes eziwooma empitirivu ennyo ezirina flavors ez'enjawulo ezikola ku buli mukolo na buli oba yagala grams wa 5 oba kilogramu emu oba yagala kilogramu 10 wekwate baganda bafa ba Tinas Oven bakafulumu kubanga bakola cakes eziwooma ku namba y'essimu 0777 8785 0755 1795 0m nga okumanya ebisingawo osobola okubakyalira ekyali wajjala along Kira Road opposite Matters Mall abo nno nga mbavuddeko nsimbi eyo baganda bange ba munowaaki munowaaki bakugamba nti mu kisawayo ekiwuubalo kati abana saba zino bawummudde era mu background mubawulira bali mu swimming pool naye abatalina budde bwa swimming pool na busobozi kusasula busasuza emitwalo esatu buli mwezi abaana ewaka babire nga balaba firimu ku munowaaki mba vijes abayitirivu abalungi ennyo abasako firimu ezijja mu buli myaka balina ez'abato balina n'ezaffe abalaba zi love stories n'abalala n'endala nnyingi nnyo so baganda bafe aba munowaaki osobola okuba ng'ogifuna ku ssimu mu application that is Google Play Store sako n'okugifuna ku website yaffe ya www.munowaaki.com okay katutandikire wano tutemetemewo mangu yes. Over the weekend yes. Wabaddeyo embaga ya Chairman Nyanzi Chairman Nyanzi ono yabadde bakuyita kutukuza bufumbo yes. Kuba tujagamba embaga tugamba omusajja omukulu wa Bobi Wine aleta kolanga mbaga eri embaga eri eyabakya gye baleeta eya church abatte yagikolanga naye ndowooza eno eyabafirika eyaffe
ya hali ya kawondo ebera hali ya kawondo niko bakale okwanjulo babichiwe bityo ndoza abadde yabikola kubalu dene muchala wono okwanjulo nako kenya koze very late that is 2019 tugena mu 2010 akokoze late kwanjula kuchala koleddawo embaga najikola mugondo omwaka na ye the reason is abantu bera overtaken by obuvunanyizibwa ngabundi sometime zanelu simanyi kifo chokwata mu family yamwe nambe gwe mugulanda mugula yes na indo za nze wafenze mugalanda na nchimanye bulungi nti in the absentia nga mama taliwo tata taliwo mkuru wa yafuka tata yafuka mama ngawe chali ku nyanzi ndoboza obo chitegera so nyanzi okubira nga yabadde first born nga yemugulanda uvunanyizibwa to take care of baganda ba siblings we kwa mukera kuba mama wafira mu 97 ya we watyo ya fa Bobby Wine kenyine nyine yali musinya ya kutana we rubiri rubiri SS nzijukira bulungi nnyo kati obuvunanyiza butandikirawo mama afudde muli banji wadekali tata yali akyaliwo ne tata nayo mu that time abasana okko mwekole mu mulimu wabere wakwatira banno omumuli abalagawo okuyita so chairman Frederick Nyanzi obuvunanyizibwa abutwali yaddalawo mu 97 nakwambukira ddala wano era Kyagulanyi yakugamba his excellence nti ne school fees musajja atuwami ngaakola ki erabo nabe baboogera balaga nti abaddewo nnyo mu bulamu bwabwe eno ku kibuga bakumuzeeyi muzeeyi kuba alabika yali akuzeemuyaliakuzi ngaokula onafuwamukko noobadde oziyingiza Frank antambi wa leero tasobola kufaana na Frank antambi wa 50 years to come oba era onafuyeemu ng'agamba bakugjako bigambo by'amagezi si mbeera y'abansi ebinaki bakyagulanye mu buto nga bavubuka bali betagayo e Frederick Nyanzi omukulu wena da Kampala wano Kampala manyenge jatwala abantu it is a thin line between omwana okuyita mno okuononeka atendo oza he has done it successfully definitely because baka ku Dax vibes ale Dax ye Kyagulanyi tena namkwatamu okay bwe nina namkwatamu kyala mazo kubanga ayiga bingi ku mukulu we naye na impacting atigenda kibera ebera ecosystem egenda extending Bobby Wine abera ne Mickey Wine ye banjo mami ndoza abamala abavuga mu kokasi we Dax vibes so mukazi msajja watu bambi society ya financial ekizibu kitulina we are kind of so much judgmental mu bintu bya ebidi social umuntu asolo kusanga ona gamba ntambi lwaki toyina kino ntambi lwaki tonina wasa oba kitegeera lwaki onazimba nyumba lwaki like the society asks a lot of questions minus putting into consideration other factors ezinza okubanga zikyakukoza eki zikyakuganidde okujja kusaidiyo sometimes ziba sent bibira because for Nyanzi it wasn't money zizalizimuganya okubeera ng'akola ki ng'akola obuvunanyizibwa ng'obwo ate olina okumanya nti bino ebintu sebo kasita obitwala mu kyaki bibaa foreva kituufu olina okwetegereza bulungi nnyo va mu kunyumirwa olina okwetegereza n'osalawo nti the good and the bad nja kuba noona omuntu yes I think abantu abamu abagezi they take that decision very seriously kituufu so Nyanzi anyway Kongs tetulina kyetuyinza kwongeraku only that nti nno embaga ya Nyanzi everything about Bobby Wine family ne NUP is politicized in one way or another era yabadde criticize okubera nga abantu bali mukomera bali mukugamba nti bali mu struggle ate ye nga ali mu mbaga na kulya manzali Said eriyo abamu abatunulira b'ensonga ne bagamba yandibadde tagikola kati yandirinzeko struggle negwa n'abeera nga asobola ogikola jagnat wemba nkuleese manjagala ompe history ne future simanye future George jamaa the history tells the future yes. So soko tulageko bani abadde mu struggle is a different countries ezenjawulo mayenge emikolo nga gino bagikoze obaye kibaddewo bano we bakisose kubali wabagamba nti politics we dakuzo tumutegeera politics wa struggle kati abeera wakugenda bulaya kuyimba na kukuba mbaga ekisookera ddala ndooza abantu kigambo struggle tetwakitegeera bulungi struggle nze mu ntegeera yange we are all struggling mu mbeera emu zanero wali omuntu golese wakanga struggulingira bulamu bwe ngaali ku chupa ali ku death bed waliwo omuntu astruggulinga okubeera nga abiitinga an addiction gyaliko so struggle za mirundi waliwo omuntu astruggulinga okubeera nti na afunayo omutwalo mu nsawo
waliwa struggling okubeera nti namaliriza akayumba gyali okitegeera. So for politicians nadala ba leaders babeera mu struggle yokubeera mbuno bawa bafuna torch ne bamulisa mu bantu baberenga ensi ekyuka. Civil rights movement na twakola shows nyinyi nyo last year nga nkunyumeza ku Martin Luther King. The civil rights movement gye yalimu nakola role gye yaplaying naye ebibala bya civil rights movement bijja 28 nga Barack Obama amaze okuba nga afuka president naye swago etandika nga twakava mu World War II struggle ya civil rights movement n'etandika ba Martin Luther King ne bajegatako masa ye babanji abazi bakikola ki nakati sawa zine ekyagenda mu maaso kubanga era even after Obama struggle ekyagenda mu maaso ya civil rights ezabaddugavu walaba Black Lives Matter I can't breathe yes I can't bira ne bafukamira yali oyo gayi bambi gwe batta George Floyd yes I think yes so nkulagambo swago naye eyabaddugavu abali mu America eyokufuna that independence babirenga bakola that black excellence etenaba kubiranga egguka bulungi but bafunyemu ko kuki kubibala nakalembereza kakati kibaita struggle ekyo nti wobero le mukulufubana utekewe enchuka chuke eyomugundu it isn't an overnight ndogenda kujja achivinga lero ujitandika ncho jya achivinga lero tekisoboke dako dala naye obulamu buyina okusigala nga butambula ku kuwa principles zaabo kubina okubanga kukola ki butambulira tebugenda kubeera mu struggle omuntu afe mugaika tumutereke paka struggle we erikola ki wakati muziki muntu anaye waawera nga bakiririza mu nnono mugano okwabya olumbe because struggle tena kubeera nga ekola ki ngegguka ogano okusomesa abaana bafune knowledge that is ogano basweka amasomero amalungi someone can adju basubira mu international schools ebereti ya struggle oba no mwana oyo asomeje ajja kujafuuke leader wa struggle a playing a role somewhere ya eyenja wulo nesawa zino kyagulanya Robert Center mwe wabatekinze on power tomorrow struggle kyagenda mu maso lwensonga nti okutereze gwanga gwanga nga Uganda eribadde litaagudda twaguddwe kumale banga dene stretch ya myaka na yino jiraba oba kitegeera era ne kyagulanya it will take him even years nga kyali mu struggle mu bimu ku president Museveni byatugamba oyamala okubeera nga 26 January 1986 bamaze okuyingira e Kampala wano liberation dinga yemujikuza yagamba mumpe emyaka 10 ya transition era kalulu akasoka kalitekali ka 96 era eje emyaka 10 yita kolachi tajibala yabali atandika ku 96 ya preparation egwanga transition webityo ne mu 1979 nga majege Tanzania gega sina majega Obote that is UNLA ne FRONASA president Museveni era waliwo bali bajita bate yali ya Yusuf Kironde Lulenga bali mu transition ajira akwata beteketeka nage ndokuberanga jja tugende mu kaluka 1981 obochitegera yali national then neguni namala na jamaa obinayisa obochitegera nti struggle yote tegwa regardless the incident ya yembage no nakyemba de nkugamba president Museveni kenyini nyini kan ku example nadala kuba kwanga basinga okogera bino tiramanyi history nti nego bakubira ekikopa ku side ye yabo mu 1973 struggle ye yokubiranga bali mukulwana Idi Amin Dada because Amin yawamba 71 abasinga ne badduka ne bagenda mu wanganguse mwabo mwe mali nayo likaguta Museveni yagenda Tanzania wan wa Julius Nyerere ya formingira FRONASA nebiranga it is a movement yino kubiranga irwana Uganda edeyo mu mikono emitufu ne mu 73 yagenda e London ne mama Janet e London yes Sisfideni. London imbaga jiali. Nge imbaga. Jiali. By the way, njuzikiza kone Calvin Kanya na hitu jako gira kuchiwandi ikoche. Okay. Waka tuwogambi yadu kire Tanzania. Nezi juki ranti baka karamu na uwa wadao badu kire Canada. Yes. So bada gama nemu 1973. Ni President Museveni na emu struggle jiali munga tena kubange guka. Na emu ya wasiza. Nga alimu struggle? Yes. FRONASA yaliyo dia starting ganda. Obo chitegira. So, chiochiba dene kugamba anti abantu obabo struggle bajibala ruwero
kirabika. Tebajibala kuva gye yatandikira. Eba ya stretching adda. Just nti yali attempting nga failing naye nga tiyakoma kubeera nga attempting mpaka we yawangula mu 1986. Okay. Struggle yatwali banga deni n'obulamu bwasigala bugenda maaso abaana baazaalibwa okuwasa kwaliwo n'ebyalabe n'obulamu nga binokubanga butambula. Waliwo yenyini nyini eyokubiri tuba tujigendamu. That is the main axis, the allied axis. Bonabona abajasa abasinga babagambanga nti mugenda ogenda mu lutalo wali naye buli mujasa ino genda nga amaze okubanga awasa. Whereby nti abakyala bano babeera committed kubanga nabo balina cause gye bagenda okubanga batu playingira but they won't play that cause nga tebali certain nti omusajja nzamuyina wange. Oh, so ekintu kino ekyakubeera nga mu struggle abantu bakakibwa oba babagamba it is wise. You are sure your second half. Webale. Better half. Better half. But then you manika ti. Omupira. Omupira gwanyi ingira. Ase, no. Yo be, tukuba bubi nyona kuzino. Your better half. Yes. That other part of your life. Yes. Oji ashuwa ringanti muna ye chino chendimu. Chirimu na awe. Embaga zeta gisibwa. Chitufu. Embaga it is a form of commitment to your partner. Ntinyenda kubeera nawe mumbeera yonna mu bulwadde ne mu bwavu. Those vows zikola gyali nti niwe tuba tuli mu struggle wano anything nekijja ekirala me and you forever. It is two way kuba struggle ogimanya ebigibeeramu. Yes. Waliyo okumenyeka amagulu. Kituufu. Waliyo okuwangula. Yes. So ebiseera ebisinga obulumi bubeera bungi mu struggle. Mm. Omukyalo naba yetaaga assurance nti senga ogenzeyo ne bakumenya omukono odde wano nkunyige. Is it me? Yes. Oba we are many? Yes. Nti you are the one. Yes, you are the one and I will come on yonge. Oshegera. N'omukazi anabuuza ekibuuzo kye kimu singa tuba tuwangudde zanaba first lady zanabeera kiti. Kuba ye agenda kuyita mu pain eno yonna. Walaba ssenyonyi wano yali awonyera mu kwewaanyisa. It was wise nti akole embaga omukyala amanye nti singa bakukuba akuba n'oveeyo. Yes. I see. Kakati n'ekirala nti era mu mbaga tukizo batugane wedding is a celebration. Katogenda kukola wedding ebeerenga yakukaba maziga. Because abala balesewo assertion. Laba bali mukubanga basira maziga kwekungubaga. Kakati bagala abakulebya mwina abantu. Okay, kati embaga eyonga egenda maaso. Bobi Wine yakyalako n'agenda kukulaba segirinya nalaba neyeekolera n'okuza ali ava UK. Neyeekolera bamulaba? Neyeekolera sibo bamulaba. Ndayira namulaba yeekolera ufanani producer ajja bumpa. Yeekolera bambi, I'm happy for him. Neyeekolera ne segirinya. Amu ne bagamba nti Bobi okugenda okulaba ku bana abantu. Yali ayagala teekawo ko diversion ey'okubikka embaga nti baleme gidisikasinga nnyo. Badisikasinga ekiki? Badisikasinga okulaba omulwadde. Nebwe ababyogere babeera muddi. Si babeera mu nze ndi ku mutimbagano. Sikuwaayoko ku muggo gw'otambula nagwo mu mmotoka. Ate mpozi oyagala njase laputoopu oba ku essimu yange. Nze mbeerako ku mutimbagano ne ngamba Jagannath ajja binnyonnyola. Ekisookera ddala Robert Kyagulanyi sent him his excellency. The challenge he has, he knows. And he has played it very better. Nti nze mwagala nyingiri gya kiplayinga akimanyi nti omuti ogubala emboona. Gubakuba enkonyogo. Gubakuba enkonyogo. Era yakuyimbira n'akayimba nti bakikasukira kulaalira nekidda nabirimba ekikonyogo. Kakati ye buli kyagenda okukola niwaba akolodde kati Kyagulanyi yalinanga metanic. Metanic bagamba nti yasinizinganga Europe nekwata fulu. Kati ne Robert Kyagulanyi kyetamu buli kyakola it provokes reactions bakritics be. Ekisooka bakritics be bamu abadde bagamba Robert Kyagulanyi sentamu yeefaako yekatalambula abalwadde. Ne kibeera awo naye ng'abadde abalambula. Even in silence n'abalambula. Ekya move eno yogenda okulaba honorable. It wasn't the first time ng'agenda okumulaba. I've been told. He has been there numerous times without even cameras. But this time around, he was yakakiddwa. Ate in fact omuntu eyamugambye nti kikole. Yabadde segirinya yenyini nyini. Ahiya segirinya mabega kaawe embeera ebadde mbi nnyo. Nga balaga essaawa yonna omanyi obwo bwe bayogera nga embeera mbi nnyo. Nti kino ekifaananyi kye tulaba. It is a recovery process. Nti yabadde tasobola na kuyimirira before. So kati kino ekifaananyi okukikuba kyabadde kizaamu essuubi. Ate nga it was. Nti okitunuulira in a way nti. Already munafo because you are segirinya Mr. Update waffe. Naye ate yalabanga kati asobola n'okuyimirira. Walimbu yali tasobola na kuyimirira.
from inside sources. Yes. Kani made gamba nti, I was told about what transpired that day. And I've told you, nti Kyagulanyi Robert Ssentamu abadde nga akyalayo. In silence. Na ye, it was the quest kwade kusaba kwa mulwadde. Namugamba nyakalayo ka a photo moment. Abantu bange bategeere kikyendiko because for Ssegirinya yalabye a lot of positives mu recovery process okusinziira w'abadde wali wansi. Kyekirikyenagambye nti abamu baadde wagamba yali yatukaka kaseera nga tasobola nakuyimirira. Ojjukira ekifaananyi bukedde kye yakuba nga olubuto olutumbidde bwe luti. Oba kitegeera ffenna ffenna ne tukaba amaziga. Omulimu gw'amawulire abangi abakwitisizinga bukedde olw'ekikola kye yakola naye amawulire bega tewegabeera. Is to inform. Regardless, you have to inform. Is the reason why Ssegirinya ali gyali kati yamujanjaba. On another side. Because Singapore chimu chiba keeping was silent. And the same people will want to know. Esaba zino waliwo ekintu ekiri very delicate mu kingdom yaffe. Okimanyi. People are demanding to see, to do what, and they are saying a lot of stuff. Topic eyo najewala. Nanti kituufu nze ngenda giyita kungulu. Naye ngamba nti ekisobola okumala eggobye mu kibya. Is the update soba eto amulabye ko anobula jo kitegera we kito regardless of embera abantu emitima najikola che najikaka nti wakati mu criticizing the state of Ssegirinya mu kifana nchi kyabadde ayimiridde mu nadala abadde bagamba nti Kyagulanyi yatasola ko kwa kifana nyi nabalabye but still manyi nzenze ka balaba nawo balaba okay nabalaba naye it is also a thin line between abala bagamba bambi kali kali katumulabye ko wali bambi agenda denguru ensi wetu ino kubelange kola chi gitambula so badde nkugamba okujja kwecho nti babadde bamcriticizing nti nabadde tabalambula ninga tabadde abalambula kati kino ate kyo kuba ekifana era bajjemu fault na nti there are people ababeera to find faults in your stars every time. Kati why would he plot to just make a picture or take a picture to sabotage the talkability of the wedding. Who reasons like that? And when that talkability was so much needed at this time, because abamba critics babadde bagamba nope ya bisiyaga. We have seen nope weddings. Tetunalaba ko wedding nga musajja ku musajja wa mukazi ku mukazi nga nope. Kyankoze bubi owekabonero obutabaawo. Nanti era ye yayogera. Kwa yali badajja n'alaba. Embaga entuufu bw'erina okuba. Oba bawasiza edimutwe. Kwa that is what he alleges. Omuntu oyogera ne bamusala ku TikTok ne uleta ebizibu. Wote wayogera ebintu bya bebe kulu. Nensunda bwendi. Nange nakekanga. Oba kitegeera. Naye ndikigamba kyatukoze bwe. Ogamba wakabonera. Yandibaddewo. Nalaba. Nalaba nti oyo si Edmutwe yali mugawe. Si Edmutwe gwe bawasizza. Ndi mukyala. Ne kibiranga naye kimukakanya gyali. Naye bangambye bamuwa kadi because kadi bazigaba across all. Bazi babo nabona nga kiri eriggwe oba kitegeera akatali kabbe okalira mu lujja amagumba okasuka osula mu mulyango era abatazze tutandise okwebuuza lwaki nga bwe mwabadde owekabonera gwe bagamba nti mpulira nabaddala yabadde ajja kukola kyawo kuganda mukolo nga pasita kukola ki kulaba kyabaddewo kituufu agenda akibulira abantu bwe batwitingira nti munuupu eri bakuba embaga mukyala na musajja si musajja na musajja wa mukyala yali baddewo tabi owebusiro samulabyewo galubindi wamulabye ati yakati yambi nawo abasajja abo ojja basaasira baali bakabayisamulaga musajja atikanabe bakanabe bamuyisaamu kakati owekimaanya naye wamulabye naye saamulabye baagala wamulabye tabi mityana eyo badde susuubira kutuukayo wadde ku mbaga mufo kyokulaba abagole nga gwolaba ataliiwo nga wenotinga mbuuza ku bibuuzo nti munne mwabadde bweru wa ggwanga mwabadde ku mirimu mitongole gya kibiina mwabadde ludda mwabadde balwadde kuba mwadde tumanyi omu yekka alina yuropi abalala wemali alina kaadi z'abatuukako lwaki mulina emitima egyo saabalabyewo naye regardless of their absentism omukolo gwagenze bulungi nnyo okitegeera wabaddewo momenti ya peya nga ebazina salsa wagirabye kati awo wekabonera weyalibeereddewo naalaba peya ezo musajja kumusaakabonera ali yatulaze ku muntu sirabanga ku muntu we naye bagamba gyali kuba bagamba akawulu keyagendamu akaasooka aka 2001
weyalondi ya polling station yafuna karulu kama te familia yabantu yali abantu mukaga akuliko na askari so tewali wo interest yonna ngaye bogerambo ebifananyo bino byaze kubika kino because nkulaze nti eringa bakuritizing anti muwagira ebisiyaga ngateno emukole mbaga bagamba mu struggle mukola yo mbaga bia bintu bia bimwe byaliwo nalabye bizondo nga binyonyola ababadde ku mukolawo ebigambo obuzozozo obuli mu family eno noleta Serubongoya nakolinana noleta Sebani Sezedriga obana Driga ndi Bobi Wine yaeta abantu bendoze ebyo yeah. That cheap talk definitely embage eno nayo yayambye okujijjawo ate navao cheap talk achaliwo because talk is cheap mbadde ko ku supermarket neche sinzo kusanga ekiri cheap abadde talk. Mm-hmm. Talk is very cheap. Bachayogera very very cheap. So era basubira bagenda bachayogera barabinge. But we need such people. Yes. But uvaw. Principle ayorekere bugiri. Yes. Tapanya mokotia. Natiride dala. Watiride kani. Natiride ko musajja. Ko anga lachi ngamba nabunye mokotia. Eh. Nalabye bugiri nga bugiri is red. Both during the day and at night. Yes. But that was a risky move for Bobi okutambula ekiro mu procession. Tachiddamu. Abusajja tebutudde. Tachiddamu ekyo. Toyinza kuba rare ya kiro. Teyabadde rare passe. Ng'ovudde because omupiira gwe gwali gumututte eyo tournament eyaba foot soldiers, NUP foot soldiers. Yabaddeyo omupiira ogumanyi guggwa kiro. Gugwa kiro gugwa sawe mu mpira gwe. Muso no kuingira penalty. Kwa kubanga omupira nga yo bate bunaziba. Jukira mpira je tujiba ko time. Yes. We bate bunaziba kudaka. Omupira soya gumala. Omupira mulina soka kulaba nga mukukuba lugena mu kisakate gucha dda te kulabika. Refu. Ale omupira gwo mbya logo manyi ntimusamba mba 10 no mu gumalisa muli batano. Omuwagendo chima amazo okusumulula embuzi. Webali. Na ye tournament yabadde mututteyo. Nti kyasinze okubanga akola kwe kwempowering support system ye yonna walaba retreat yaliwo wiki ebbiri eziwedde yali ku One Love Beach bannabyabufuzi batono nnyo nzira ojja kunzijukizaayo ababadde mu position Robert Chagwen Ssentamu gyali naye nga basobola okujjukira support system yaabwe naddala bebayisaamu amaaso because abaana bano ba foot soldiers abo abaana singa si migongo gyabwe singa ba MPs bemulaba mu parliament abasinga temubalaba true it was their sweat kwali kutuyana kwabwe abamu ne bagenda mu makomo abamu ne bakola chie for these people abalala bakole chi bafira ivinge ebisede bisinga ebibiina ebidala bijukira tugenda wabulayo miezi satu bagende mu kalu ne bajukira nti waliwo abaana abatukoleranga mobilization but for NUP since day one babadde bali webati naba abaana buli kimu bade bakikolanga bonna okumanya si byakweyogeza kyaleeta ne debate nga bagamba ba food soldiers ku kitebe balina amaanyi okusinga bemu webale nnyo ekikulaga nti they have never been forgotten definitely ate nze sikyo siinaamu kibuzibu era owekabonera yagamba twatuuka tugenda mu delegates conference ne batulaga abali ku neeke nga Eddie Mutwe enobyaniri ye Mwoshi okitegeera it is okay if they are playing roles mwe mubeera mu esiza mwe these guys babeera ku ground politics is capturing ground so kyabadde ebugiri okusooka ddala reception Bobi Wine okuyingira obuyingizi site bwati okuva okuyingira bwati abantu yamulabako it took around 2 hours ng'abantu bamugoberera ngiro kata kyatambula paka bagenze ku kisaawe okiraba bagenze ku kisaawe ne bigenda ebyade bigenze then nakola speech obuzimu yayogeddeko yagambye yakoshoninze bana NUP by radio yabadde mungi nnyo bashaninge ba politicians ababakozesanga toilet paper nga balinda bulinzi mu kalulu message yabadde egenda wani olowooza where was he egenda ku BMP twogera mu kitundu we yabadde was he there Anyway. Inabye mbadde njagala okubuuza. Ebugiri awo. Where was he? Waliwo Jema. Jema ye yabasaalirwa. Jema egenda okujja yajjanga nga people power. But ever since Jema oyo bwe yajja. Kati Jema kiri bwe kiti.
olulimi runa nagira abantu bakyamutegeera bulungi ayogera lukolosofa nnyo jema mba serabidde nnyo ya jema pate president wayo yali Kibirige Mayanja si eyo naye jema naye linganga PDP eyabwanika ebana muntu omwomu eba muntu omwomu kukiseera ki era Kibirige Mayanja waavaaho basaliwa tubale tulaba ekaeka oba okiraba yakagenda mu 2008 by election nibamukuba first attempt 2011 najja nibamukuba second attempt 2016 nakola ki nibamukuba najja ogwokuna mu by election 2018 that was the time people power movement yafunira amaanyi yatandikira era that was the first by election mu time ya Bobby Wine siya jinja okay tusokawo then tudako jinja era ukitandikira people power our power people our power abantu ngabona bona bagamba chimu red so Bobby Wine played a very vital role so the message much as well mujukire nya abantu abakozesa mukalu yes kubanga ekyale misanga owekitiibwa kanso ekyamule misanga okuwangula akalulu abantu belinga bagamba nti tumuwulira ayogera naye si wawano neta enu tajja tetumulabanga nako balaka amuzaayo buzazi oba kitegeera bambi nga kibayisa bubi kyagulanyi wajja yabagamba nedda tumuwe confidence tulabe kyagenda okubeera ng'akola ki ng'akola kati ye same question gyeyakosho he never said anyone his name kati if the shoe fits you wear it so I don't know sawe eno engatta ezaani ayinza ozidyamu esawe eno kwanze sibeerayo simanyi gwatera okugendayo omulabako kubanga ne mu 2021 teyamusimbako muntu oba kitegedde mpozi kati jema ali mu kisanja kya kubiri yes jema kibiina yali asobola kubanga asimbawo omwana wa NUP era omwana yali wangudde kubanga jema gundi bugire eyogera kigambo kimu redi naye teyakola ki teyasimbawo kakati simanyi saawa zino oba omukulu abantu beebugiri kizibu ki kye balina ekisinga obunene ebizibu byebugiri bingi go ge mazima nga omanyi kyemanyi obwavu kimu ku byo anti obwavu kigambo okyogera bwogezi bwavu naye kiwulikikanyeosoga eyo wabeerako ensonga ezo endala eziri verevere jeno so I don't know if he has tackled any of them okubanga azitesiza mu paalamenti anti ekyo kikubuuzisiza ekibuuzo abantu beebugiri kiki ekisinga okubatawaanya kuba nze kyenzijukira ku basaalirwa yaleeta etteeka ly'ebisiyaga tugambe nti ekizibu ekyo ebugiri kinene nnyo kuba bajja kugamba omusajja abadde ateesa ebugiri eyo abantu bayitiriza nnyo ebisiyaga nti omubaka waabwe yazuula biki ebiruma bannabugiri nga kyekyo n'agamba kankiteeke ku fulo ya paalamenti wali tubenga naye ntambye ebintu byamalala kati bikutandise oyambala obusaati obuliko onywa juyisi nga nkubuuza ebibuuzo bya hotale bontambi anti munnange amalusu ebibuuzo biva wala ebibuuzo biva wala byombuuza hard questions asking me hard questions about kubuuza hotale bo ekiteeso kyezijukira kyeyaleeta ku folo kyabisiyaga kyekizibu ekisinga okuba ebugiri kizibu nakyo sijja kiteesa kyanda mayininga entirely kizibu okusinziira ku culture yaffe na biki byonna byonna nzira sikirinako buzibu kyeyaleeta sikirinako buzibu nga nze omuntu naye kyobuuziza kikulu nakyo nti abeebugiri bamutuma ki yes kikulu ensonga zaabwe zaazikozeeko oba nedda oba okitegeera ebyo ebibuuzo tulinze 2026 kubanze natiddewe nalabye amaanyi ago ag'abantu agali awo nga ga redi we gatyo nendabanga omukulu sikyamulaba eno takyaliyo ku kitebe neŋŋamba kati kityanga nopu erinayo omwana awo omukulu wadda tadda anti era omuntu ajja kukwajulinga agambe si wa kitebe wa kibiina kye kirala naye wabeerawo kitebe waliwo ab'emikwano abajja erawala anti kayali na alliance yagambye ekyokubiri traces of moles within NUP have manifested essaawa zino atandisa okubanga abalabakozi moro yabadde ayogera kwani
Ulibala size yo bali bugamba byale byasanga nga bali kabuko togera kabonera nani nechimanya models dresses have begun to appear. Yes, get manifested. So naba kutira basigale abo babaveeko basigale ku mulamwa gwa struggle kubera nge chakola chi nge chagenda mu maso okitegeera nabagamba balekerawo okwesiga politician nabasusa personal interests over them. Yeah, so zezimu ku bigambo ebikuru byayogedde ebujiri namala nabasibula kwe kuvaayo ekiro ku ugambye okwo nga emmotoka talina weyita supidi naye nga badde bagitayiriza dda nga mpira gukyagera n'amaaso guli mu kidakiika nga ya kinaana ne bagitayiza nga bangi nga alina kuvaawo mpola mpola so procession netwala ebbanga yasaba ngaakatambyo ddakindaba akalaga nti nawadde ngamba ate kampeyini z'ekiro zatandise dde mu ggwanga tebadde kampeyini naye abantu bali tebagalage bali baga atleast sula tusuleko kko naawe mu kitundu kyaffe kubanga omubaka ffe tukyamulabe waffe katusuleko ne president mpaka saamulabe wanza atalina maaso nyinza okuba ndi mukyamu olinati otalaba ng'olaba n'ebitaliibwo nzoba saamulabe so byabadde eyo mpaka jjo ku lonchi ya nationwide tour yadde atugambako ne kadi zeza nopo yes so kadi zezo nga ina bwe twatandise tubagamba nti za lonchingiddwa ngo wenna nga tugenda mu kamyufu ku muluno omulundi because omulundi guli abantu bakomplaininga bagamba there is no democracy in NUP. They just appoint for ye leader ne magamba oyo tumuwadde kadi n'oyo tumuwadde ndowooza ekyabaddewo jjo ku kitebe okuintrodusinga kadi ya 2024 eyo n'okubeera because nalabye ngeri 001 kyagulanyi Robert Sentamu wakiso kya Dondo biki nagirabye kitegeeza because waliwo abafuna kadi ziri ezasooka naye ndowooza damu ofuna endala lukumi si kibi nnyo oba osapotinze ekibiina kyo engeri gye tugenda ne mukulonda I think the party needs finances ez'okusobola okuyambako ku bakandidaeti naye the most important thing nti ku mulundi guno wajabaawo akamyufu sooka onyonyole ku gundi eyo ekisooka yayongedde okuba nga abajjukiza ekisookera ddala abantu people power yagambye NUP is the political wing of people power NUP then political power is the organization wing of NUP. Ndi people power mwe muli organization mwe mutekera abambi. Ife nga NUP fe political wing. We driving us. So they move hand in hand just gin and tonic. Okiraba nabiranga ajukiza because mwakonfugundi mwabadde mba coordinators mwabadde mba sub region coordinators mwabadde mba registrars abalala. Yani abajukiza incidents yaliwo mukalulu kali akagwa akagundi we ya losing lyo wa Bugweri district woman MP mchala Masse walukamba ya losing anenga they lost because tebali organized side ezeyo so we know yabalumanya aba NUP nti it was self inflicted kubo bo be bacheretera bonga bo naye chajja because akaseera kali katono nyo to organize to do watu bizojukire byaliwo time yali edukira ku speed bingi nyo so wanachigina kubanga kibayamba konti betesetese ekimala era nabagamba nti you go back you organize for us tubelenga tukola chi tubelenga tujja I think this time NUP as a party has a chance okulonda omuntu mukamyufu nga ddala alondeddwa kijja kujjawo ebintu bingi ebyogamba nti mwatulondedde kijja kujjawo oluvuvumu nti sente kadi yagulidwa ebyo byonna bijja kugwera ku kyalaawo mu kamyufu I think that was a very good move mugigendemu anyway tutuuka ndowooza tuvuddeyo eyo tuddeko ku Daniel Atim tutunavaayo launch ya countrywide tour season 2 bagironchi nze nayo lunaku olwajjo dr season 1 yaliwo mu August 2023 mwetwalabira abantu abayitirivu ennyo and it came at a time era nga banesayers batandise ebigambo ku ground omusajja nga talina maanyi nga gakendedde ku ground omusajja ataliiko I think that was the time ne federation ingi etandika yes that was the time n'abalagako nti wonawonawona we yagenda abantu bakungananga bayitirivu nzijukira olunaku lwaebujiri wabaddeyo muyimbi ki ebujiri sisuubira kuba nefe kigaza teyabaddeyo naye abanafe abalala balina obaka abayimbi abantu babeere nga bajja oba okiraba mbadde gamba
mbadenzi kwa moyo moyo countrywide tour season 1 ya soka. Olunaku Bobby Wine yava e Magere agende ruwero. Nekimutwalire sawa nga 5 kutuka. Nga abantu bayitirivu. Katugenda badu yabakunganyiza nga banji bayitirivu nnyo. Mwayogera statements ezokujukiza abaganda abali eyo. Kubi kubyayiwo. Kozi statement ezo za astura ne police zinonyerezeko. Lijukira. Wakati okunonyeza kwatu kawagwa yogera nenanga. Nese wonkuba akuwe mipira wano. Nze nange mbangamu na mawulire ndaba mawulire police yagamba twagala kuzinonyerezako. Zatukawa. Simanyi kuba kati season 12. Season 12. Madega manti muzimu mubimu kubyakola highlights mu countrywide tour ya soka. Bebyeruwero. Baba naluwero wano mubimu kubizibu ebalina is land grabbing. Takali ya bwelibibwa abantu abali bakola commercial farming tebakyamukola obo kiraba. So it came at a time chakula inaba jukiza. Ndala struggle ya kinana mukaga. Jibali participate venyo. Biche bya balimbibwa. Nibi bafunyemo olunaku olwaleero. Obo kitegeera. So nibikola amawulire mangi nnyo. Police ne issuing statements. Omwali ne terror attacks. Era Robert Chagwanyi Center mba mweza ku messages mugamba nti bakutagetings. Google batagetings. Banalukalala. Obo kiraba. Tugenda okulaba nga munnanga bazikoze ekibazimiriza tatuuse wano mu central bachi kyali kigenda kubanga kibuwera wano. Second half etandikidde wa? Second half simanyi wegenda kubanga etandika. Road map panja obanga bagituwa wiiki eno. Road map. Naye nga yatumanya tukijeri we tukikomyawo eno. Okay. Yes. Kasita. Kasita kyogeddwa tujja kuwulira polisi enzo gamba tukyanoonyereza. Second half egira erindako okutandika. Yes. So awo nawo tujja tunulawo nnyo. Mbadde nkyagamba over the weekend nagudde ku YouTube channel ya Daniela Atim. Daniela Atim ye mukyala wa Dr. Jose Chameleon. Gwe tumanyi abadde ajjanga akola statements ez'obukambwe eri famire ya Bamayanja. Ndowooza we yawandiise inki n'amugwako n'agamba kati kankolere video. Video yasuubizza eggwanga era lyonna lirindiridde. Party 1 w'etandikira. Lyambo yasoose n'agikola waati naye kati bino bye bijja. Kati Daniela Atim oyo. Bwe ki ky'olaba? Ensonga za Daniela Atim. Nali nagala dozze wala obutazoogerako. Nange ze nsinga okwewala. Obutayogerako. Naye audience etubanja. Tuba tugikoze disservice. Singa ajjawo ensonga zaniru n'ogamba abantu nti banenge zino sigenda zoogerako. Anti kati nzi. Oba to play nze lolo yo. Yeah. Mbasi play nze. That is why mbasagala zoogerako. Hey. Everyone knows me and Palaso AK twasoma fena. So there is more familiar attachment than ensonga ezimu mbasagala zoogera. Kituufu. Nekada oina ekatala ate ddene. They can understand also if you are objective and we are going to try to be as objective as possible. As possible or as we can. Tetuina side tukagala kubera nga tuputinga down. We are just analyzing issues. We can be wrong, we can be right. So your disclaimer nange njikoze olw'ensonga nange nesanze mukatu. I have an attachment, an emotional attachment to someone called Jose Mayanja. An emotional one. Nti muyimbi wange nnyonyo, my greatest of all time. Nze, mu muziki gwa Uganda, mwagala. Na ye, ekituyina okubeera nga tukkiriziganyako naawe Zanero. Nti gye tuva, nze naawe gye tuvudde, tuvudde mu maka. Homes, gye tulese abakyala. Nga omuntu atulaba nga akola atya yenayenayena waliyo a lot of problems. Waliyo a lot of challenges. Mubagala ne zibeerayo. Because obulamu Mukama watuwa. Nti bwe mba mugenda kubeera more than one person. Nga mugenda kuwangala mwenna. Disputes zirina okubeerawo. Obutakkanya bulina okuba nga bukola ki? Bubeerawo. As a factor of life. How you resolve is the biggest issue. How you resolve those issues gwe ne mukyalawo. Gwe ne family members bo yandibadde nga biggest issue mu kino. Daniela, I don't know the exact year gye yagenda mu USA, but I believe it must be, have been around 2017-18. We yagenda mu USA, yagenda ne family yonna yonna, togera ku baana. Omwami yalekebwa wano.
it is a very big, strong move. Jobo ino kubuza, why? Na yes, since tibi kuata ko, ochireka, and we never said anything about that. Daniela, navayo, natandika kubanga, kola posts, zenja uroku, Instagram ye, with a lot of allegations. I will call them allegations. Mumulimu gwa mawulire. She alleges that this. She alleges that because we don't know what happened. We were never there. And we've seen so many instances. Ngomchala asobola okwogera ebintu nga si bituufu oba n'omwami n'ogera nga si bituufu. That's why nti mu mawulire mukozesa ekigambo allege. Kabere kamilioni nga yayogera tugamba kamidu kita kamilioni came and alleged that this. Nga juzi wabaddewo sitole y'amasavu meerere. Netutagitegeera bulungi. Masavu agaani? Kulongoosa amasavu ku mutima. Ag'omukyalo oli? Yes. So nga tulaba omwami tayogera. Tulaba omuyambi yayogera. Tetutabitegeera pakolwa. Yes. Tugambo why? Those are allegations. Aha. Kakati nze mu channelizing kangezeko kubeera very simple gy'oli. Chimpa signs nyingi nti omukyala byasuka kubanga awandiika. Akugamba nti yayita mutocha y'amaanyi ennyo and she cited some examples zisinza kubanga nkomyawo wano ezikonfirminga allegations ze kusaidia iye tonyenya mutwe. I don't believe I single penny kati uliriza nzikanjogere nga ebibye bigenda okuanalyzinga tuvula ntekamu kinti saaliyo ntekamu ni allegation she alleges kati ngenda kuwa reasons why she could allege that ndi atuka ekiseera byatugamba nga ya myaka 16 emabega. Nabyogera kati mujine emyaka esatu emabega. So kiba kitutegeeza nti position gye yalimu ng'akyali wano maybe yayite musobosa kubanga abyogera nga gyali she's very safe okubanga abyogera kuba gw'abyogera kakola ki amumanyi. Did you watch that video? Yes. Did you read the body language? No. What did you read? Nze I looked at a happy person. Nga anyumi emboze yenaku jaza wandika like kulepo kwa wada wandikira boyazo deliveringa verbally. If you watch that video because kati ze kola mu video there are a lot of cuts in that video nazirabye whoever did that video is not professional zo nazirabye there are a lot of cuts ezikulaga nti abadde akole ensobi kyayogera tekiva ku mutima that is my reading kyayogera tekiva ku mutima bagamba kati temamu awo yogedde bubi kati temamu awo yogedde bubi nazirabye zezo nga mulimu n'enseko nyingi mu kavidi yako naye ng'omuntu agamba ngenda banyumiza obulumi ebiwonvu n'ebikko byabadde awandiika nga sibiraba my reading is Daniela ayagala butuuze yabufuna alina green card yes yabufuna green card oba toli mutuuze still obeera just olina kulevo kwoli kwolina okweyongerayo simanyi nnyo bintu ebyo naye atlist abantu beninayo abaliyo green card eyo teraga nti nno oli mutuuze I stand a chance to be collected olina kulevo kwolina okutuuka I look at her ng'omuntu ayagala obutuuze because wogamba nti yabyogera yakatuuka eri reason kiji yandifunidde kasayiramu gwe oba otunula you said we have to be objective gwe oba otunula Daniela wa America yandibagambye eki nti bajiga kulaba byabufuzi omwami ali kutubonga nawe ne simani grounds kuyasabira asylum simani sizimani kuba grounds zo nyingi nnyo it can only be family ngoyogedde violence but me when I look grounds nyingi nyo nekyo kubiri we can't affirm oba yagenda for asylum seeking kubanga waliwo abagenda for asylum waliwo abagenda kubirala nga sa asylum waliwo abagenda professionally like professional job so you sigina kuba torch eyo na grounds torch kuba muyayogera torch ngenda bikuba mu byabadde nga jawandiika torch ngenda bikuba mu the character of Rumi bwe yatuwadde homu ino oba kiraba and chess ekisinga obukulu mu kyonna even if it isn't about the Rumi I'm just going to analyze generally okay ekisokera ddala bakyala bangi nnyo abayita mu kutulugunyizibwa abaami gye bawangaalira. That is true. Kituufu nti domestic violence is there, real, exists. And it exists. Yes. Sometimes it even leads to death. Definitely. Domestic, so awo namuwati. Yes. Domestic violence are manifesting in so many forms. Domestic violence nga ya musajja mukazi
omusajja yabonyabonya omukazi waliwo omukazi nga yabonyabonya omusajja waliwo yataata nga yabonyabonya omwana waliwo yamaama nga yabonyabonya okitegeera waliwo omuzanyi wa firima muyita Taylor Perry simanyi oba omumanyi Taylor Perry yanyumya story yajjako erinnya Emmett yali yamuyita Emmett Perry Jr. naye nga Emmett yataata we n'alyejjako neyita Taylor taata we nga yali alcoholic ngaamukuba nga yekyamanyi mu bulamu bwe nti omwana waba akoze ensobi kumuwutula mama we yalina mukwano gwe Beredene Beredene yajja n'arepinga Emmett Perry n'amurepinga nga alina emyaka 10 domestic violence oyo yonayona tocha omwana gyayitamu awo abayimbi amuzanyi wa firimu nga Halle Berry yayita mu kintu kyekimu Christina Aguilera kintu kyekimu Rihanna 2009 abasinga gwe mumanyi yalina omusajja gwe yali omuvubuka gwe yali apepe ya naye gwe bayita Chris Brown sawa zino muyimbi naye 2009 sawa zirira yali muyimbi naye atuka ekiseera nafunamu obutakkaanya ku night ya Grammy nga zanca n'akuba omutwe n'akuba ku saidi ya passenger n'agala ogusmashinga n'agamba n'omugamba nti tuzze ohamira kubanga nkutimpula nkukube era omuyambi assistant wa Rihanna yakubira poliisi essimu nibakwata Chris Brown yamutwala mu kooti nakkiriza napleadinga guilty yamusiba emyaka 5 egya probation naye 180 days of community service yamuwa ne restraining order obutadda okubeera nga alina na Rihanna Rihanna namala nagiliftinga nagamba tewali buzibu nibadinganamu awakali brief yamala mu 2013 nebeeta oba okitegeera Oprah Winfrey yarepingibwa naye muto oba yali stepdad we yamurepinga era yomu ku bakyala abalina campaigns nti akozesa platform ya Oprah Winfrey show okubanga empowering abakyala abayise mu buzibu obwo oba okitegeera so waki badde nkuwa all that background kulaga nti nno domestic violence exists regardless of status or class. Do you know whether Rihanna? Suddenly Chris Brown can come and do what? And do something to you. Namuli in relationship. No whether anybody. Kakati, each fan is a change jam chat Daniela. Daniela is trying to tell the world, I passed through this. I'm coming to create this platform so that abachala abali eyo they can have confidence okubanga ba sharing their stories zawe no kulaba kutaba nyo kubiranga bayambibwa nti bachala banji nyo abatulugunyizibwe yo jebali nenga batya no kuba ko chebogera bado kulopa ku LC nga chimanyi wendo opera bwenti ate chengendo kusanga bakachigenda kubera wasi ebisele bisinga nina abana nina kino sina wa kugenda musajja ngunku mudemu tidagenda kuntwala ne bagumira domestic violence ne bafuna chebaita Stockholm syndrome. Stockholm syndrome yeyonga victim osobola kuprotectinga abuser wo nga bakimanyira oyo bwatyo nga bakimanyira in fact nga kitukanisa na kikunyumira n'okukunyumira nga bawo watakubye wali abantu abalina stereotypes nti otakuba ku mukazi tayiga uyu na karinga abakazi abamu abafirika agamba omwami wo atakuba abatakwagala you understand people have different stereotypes naye nga not at any time will we come and glorify violence. True. Violence is there, it exists. These people babikola because kati saba zina bechidi music industry ya Uganda. Kati kati awe mbadenzi ja. Nti anyway, bindu ya Danila bizibu. Nti there is a brand of chameleon. Bwe ayise Rumi. Eriye eno egezaako buli kimu. It is very hard to defend that brand also. Ize yachisigaza mu allegation kubanga ya nanti naye kati omuntu aba alleginga watyo nga publicly tulabye ku gali eziisamu nanti ziisamu on his behalf neera tujja mu mateeka tusaya tugamba allegations zigambibwa why oba okitegeera challenge je nina Frank byonna byonna obyogedde byonna bituufu nejukira twakava mu mbozi ya muzibe. Yes before. Eh muzibe yawulire ebyo bakola abantu nabye batiza. Nagamba nange bakola ye bati. So when I'm looking at Daniela's YouTube, bidi byabadde awandiika byonna. Badde nsobola bikiriza. Naye mu mass communication muno. Mubeeramu verbal and non-verbal communication. Yes. So gera njagala abanda babandabe. I'm talking from the side of non-verbal communication. Mu mubiri gwa Daniela bwafaanana. Talabika kubanga yali ateredwako n'oluyi zaneru domestic violence mbadde gamba manifesting forms and elements nyingi sometimes banji kala bamukolanga wakuba musajja nga wakibatu wakuba oluyi
akube emisipi emigere jebali when you look at Danilo Laba simanyi emotoka nze simanyi ate mweru mukazi mweru chembade gamba nze simanyi oba yakubwa oba te yakubwa neche gamba anti domestic violence asono kubeta nga suwa kubwa tali physical ngali emotional psychological ngomusaja yakuba yange nyimba na gali la studio nge wakata ebyo byonna dalila yazonyumiza aba domestic violence gwe vakuva ku ruhirwo ka someone can torture you psychologically ngata kutade kwa denolu yi tuli ba Afrika violence tutegera mu nyumu kiboko na ruhi ebyo biberawo nenze nkubulira abantu abachala banje abafeyo ke bafa nenga takuba nko denolu yi okay nenga omusajja ayinzo okujje bakaze saba munana simu wevuga wayogera na abakazi wakola ngabingi byakuyisamu takuwadde mukwano takuwadde ke yatakoze eki bingi akubogolera akuvuma akujukiza ji yakujja obo kitegera waluwo all that ninga na yali psychological okay it is also a torture atembye nyo ero omukaza solo kugamba na gamba nze singa karatist ya nkuboru yi nechino champion samu kira sagala abali yo manya abantu bano bategera mpola sibona bajja abam bajja kulabanga mbuze ebibuzo bino balowoze mbu nange ndi violent mbuze ebibuzo nawa ali ya lava zadi pata hizo kutunula na gamba muka video kan sira bamuwadde enkovu wadde ku kibega biga kubata yayambadde na bulungi yatulaze wano wona waggulu sala byeko wadde akakovu kakati nze musajja watu akubulira wano I've been attacked and beaten sagala yewaze bya Judia sagala yewaze bya mwene Judia noli oli rastayani shalom shalom sagala jagale ndo wajita da final chance kati obuzibu de final chance sagala otani final chance de final chance CEO tokiriza anti abasajja tusobola okubwa nali mbakula mpira gwa Man U na Arsenal 2019 ambi bagenda kasalamu ebya dala yawe big position kunyambala yeyo katika abiri mumukaga katika mbere nga Daniela Kambeyo abachala ebakuba bagumire ku ye na abami bagumire ku gwe abami banja abakubwa bilaita like gendo buze gendo buze gundu wale bahula mpira gwa Man U ne Arsenal abasajja abakuba gendo buze Shakib katola byo tandisi gendo buze ono msajja tuwe example yo msajja wa kurusumu yani Akiram gendo mubuzo abasajja te batukuba nze bankuba ko biri mbalaga mpira gwa Man U Arsenal tubagwa basa ni atukube kene oti ngendo okudda yo mukazi na mbuzo ovawa mu nyumba yange je ne pangisiza no gambo vakula vakuwagira Man U nga ango busungu bunu manuka vayo mpite una yoto yankuburu yi sanyiru batukuba nga lesiru mudizi waliwo mwalaya yako pilo na ntulako omukazi yanta yako pilo na ntulako tabi kati naffe batukuba abakazi nawe gula wetu yobo chano mwegate era nga kugula wo YouTube nina fact nina mugamba ndi waiting akuchaze nga ayogere nga nange wenjogera wabanga okay. Domestic violence eri gen naffe tukubwa abakazi tukubwa abakazi bakuba abasajja so domestic violence is gen so for Daniela kemba de kugamba nti ayinza okubera nga tumulaba na bizigiro nga Laila Kayondo we yajjako mu kooti ya mbuga Laila Kayondo twala bafena ne tulaba ani ono byati byali biri fresh ona kubuda ku miaka 16 ntibasobola okuyisaamu noma ina kusatu kale kitegeeza tugenda kulaba ko Daniela nga atyaziza Laila Kayondo banyonyola tulaba awo nga amaze atyaziza ono mukawizo naye twala bebe tulabawo nga teta tasobola genda yo tulabawo ani omulala gwe baali bakubyeko serebu serena bata baba tempo de banji so agenda kuba kya abantu we batyo Judith babiri okay ngoli musajja we mwene banji obo kiraba na ye chemba den kugamba lache mbale nya chi driving ila mu allegation this I cannot stand mu camera muno ne crucify nga chameleon yesali kubanga bagamba nti natana kuulire kusala gwa kawala ulirizo gwa kalenzi nti washaliyo assumptions zendala what if omuchara aina byenonyeza ngebibye awo wendi awo wendi andi gobuzimu wo simbi de dalagamba watifu sagala kati gwate oche yambulira bacho sagala abali eyo abakubibwa abachara kwatu labya amawulire ngo mwami akubye muchara wavudde muno olubuto tugakoza amawulira ago tugakiriza anti jegali but we want you to tell a story nga ya reality nonde muzibe story andi kati what makes you think in the reality body language ze sida banga ko muntu anyumya bintu byannaku nga waseka nga ebasalamu nga waseka andi yagambi yagamba agenda kubulira ebya myaka 16 birungi n'ebibi
Nseko za susi. Osanga yete kila nseko museko susi. No wonder. That explains the delayed upload of the next episode. Wakati nakunya. Gwebada gambia gina releasinga bulidi. Oshitege. Tuzo releasinga nga video emu mwezi. Nga gondize wezi badde. Nga atayibi. Posti. Emu mwezi. Nga chimanyi nti emu solo kudrivinga narrative kumalo mwezi mulamba. Mchalo usimu silu. Mugezi. Ata manyi rumi. Amanyi no omu kwata. Tedi mtu amanyi rumi nga Daniela. Ya manyo ukwata. Hili mtu wakumanyi kusinga mchala huo. Obunafubu na amanyi guo. Na wawa insobolo ukukwata. Hati mkasera chi. Kati Daniela bina nzubanga mazo be considering at the end of the day. Na ye, uchibange ebya mtu wako biyali bitufu chanaku. Uchibanga bitufu. Chanaku. Chanaku. Uibidanga si bitufu. Uibanga ya yamba dambulira kuhisa hao bibie. Nacho cha naku wabera yeno brandi ekoleredde bange eri mu legendary status joba oyononye ojukira bino bi surviving ara keri walaba je byamutusa ruzira I don't want to see surviving rumi surviving rumi atoyo mchala jack kola episodes ze mbe anga katwa anga wandisi na mara na kanzije mu video ndaba yonga batanzo teko obutambi surviving room rumi obaleta kanoka sayo musajja yonaje abakoledde kitu kibinyo oboji yiye kibinyo nanga wasingo ku okuntabula mulinga ba is there any way possible sigali deyo to save the little you have a lot together too much teri kisinga bana teri kisinga bana bana bali batano not 1 not 2 not 3 bana bali batano 5 Ba four, ba five, simani. I think ebintu ebyo nabyo bijja tuuka ate bibayise bubi. Okujjako nga wabaddewo consensus ne family n'egamba nti for the good of kuba kati n'ekyo nakitunuddemu ne ngamba Rumi akyayagala genda mu America kola yoki. Yagendayo mu prime ye ali mu viningize ez'endongo. Enzo gamba maybe sacrifice my status for the better of bano. Bukadi bulume. What did they get? So, but it's much so vocal. I'm not so sure about anything. So, what about topic here? Made saga la GD Sika sing. Auntie had to close. To GD Semo. Objectively, in the name of objective, I might still be at the Navy and Jogger of yesterday. Gear. Stuff. So, but got to food day. The big theory. To Tunuri de Koku Kubacha Arab. But now, because they have all come to media, kuno, the latest, Juliana. Juliana na ye, social media no na ye, Juliana kati, na ye YouTube, oba. Diyoze dani kudaba. Ako kaji otu la mokati wano. Kaka no, kande same. Ne wakamba. Mkazi ya tugamba mutu la mubuti. If the shoe fits you, where is. Zinajambala. So, Juliana na ye, ayamba dengato yo. Wana yetu amulabye ku YouTube. Lakuba yetali mukati yali mu studio ze. Era joli yeda wabajja mu kintu akikyusako ku mutindo tambi. Yes. Ekisokera ddala kibinyo. It is full hard kanyogeremu nga edisend. It is full hard for someone out there to think we just come here tukutula mu buti and we don't tuna che tufunamu. Omanyi siko wa kuyiga. Full hard cheki. Chabu chabu gwagwa. Okay. Akobaddo kamanyi tulesi. Yes, chawe usa. Chawe usa. Umutu kutule hili. Naroza antino. Like alengeza abakola ku YouTube. YouTube is the new phenomenon. Oba, online media is the new phenomenon. Esawa zino Zanelu singo ba the honest enough. Singo umutu kubile simu na gamba Zanelu omanyichi. Omuli mungo ino ku the final channel. Gulekele watu kuni dakari muku TV ya Uganda. Would you go? Never in my life. Regardless of any TV. Not any TV in Uganda. I don't think there's any TV in Uganda yes. that can give me a job. Yes. And I sacrifice the this final one. Chinkugamba. Teri yo. Uh-huh. I don't wish any day, any TV name it. You're now not naming. Hey. I am Uganda one. Hey. The only TV is all of Kungamba Ningamba. Let me come. Let me consider, not let me come. No. Okay, let me consider. Hey. Is the international media Al Jazeera, BBC? Zeni ku Uganda ba kubya Al Jazeera. Na yembo TV ya Uganda. Kati abasinga tebakimanyi. Tebamanyi kitufuna ku YouTube kuno. Kuno si. Ngovude ku Liberty. Ngovude ku bilala byo nabyo there is nothing mu media muno. Ekinzo ku beatinga online media sawa zino. True.
zinkubuli ya watuse wano sigambye ntingenda ntebe waliwo dilo je bampi we bale nyo kali nze nyagala that you can never get ngo TV presenter nze nyagala nkubuze mkati goyinzo kuba omanyi okusinga nze chenema nyi muli muguno ngo chimanyi nti Frank Antambi sinaba nakuweza myaka 2 kumaso gabantu ntikali mukuandika kwa ngati ya manyi ya Nenzija wano maka gumu na ekitundu tebuna bana go kuwera. Ne osobola okunteeka wano Front TV presenter amazeeke emyaka 2 oba radio presenter nga bamanyinze. Kitufu se kitufu. Of course, ekyo si gwe olinga billboard. Day and night. Oli alina shot ya sawe emu jangu abamba alina na shemu. Okitegeera? I don't know how many shows you have a week, Frank. Every day I have a show. Every day you have a show. Sometimes you even do free. Definitely. So and those shows leave a digital footprint. Nti bakusadamu abantu ne bakulaba ne bakulaba. Nyo sobola kubera ku online oku. Nga toyina muntu wa TV oli kuogola abantu akantu kavuddeyo ku TV kazenu. Chovola besaba zino batandisa kubanga bajja ku YouTube channels okukola nabo interviews. Sobala ba. Nabomba. Nibagamba kasuku tukoleyo kasuku uli wali. Mutwegwe sibwego mutwegwe. N'olubuto. Yo yenyi. Moleke kasuko tugenda ma. So msajja wange nanga mpisa. Yo moleke. Watch the game. Molabi. Yes, kali ne uyo msajja live example TV ya Yesu nyuwa. Ya Yesu nyuwa. Ngate offers nyingi ezizi. Offers ino kubaza ja after dembe. Nyingi. Nitoje na gamba na ya. Tomanyi empowerment ja afuna muli muguno. Kakati okuda kucha Juliana. Juliana Kanyomozi. In her early beginnings, atanikira ku Capital FM 2001. Nava ko 2006-7 ngamazeke miaka mukaga so amanyi traditional media yajibera muko kakati chimuyambye keno okugamba kan creating a platform yange era platform ya 2018 ngabajiita keeping up with Yana keeping up with the Kardashian asoka kuchaza Shiba Rema yabachaza abayimbi ngaba nawo ngozi naye kwajja then inafuna mwao sabato koji agenda kati akomeo wano with a little rebranding keeping up with Juliana sit down with Juliana really sit down with Yana anti Yana ye nickname ye bakwano je bamuita barumi bebe je bamuita Yana kana rebranding nakola sit down with Yana Juliana Juliana na abayita ne abiranga banyumye kibozi gegamanyinga YouTube era buli show Juliana jakola kirizo bagane ebira impactful banje abajiraba abali mu diaspora abali ludda wa abali wanone bagisala ne bakola batya gegamanyinga online gegamanyinga Daniela gatadeo akitegede ku Instagram te musoma bintu zanero oba we mbiso but you don't comprehend nange che chantu kako nemba mu kuandika mauli nzija ne mbyogera impact have felt the impact obo kitegera yes so Juliana YouTuber yes ajude enewe onengeri jochogera mu ne kirabikanga mu YouTuber omwe bayinengeje batadde wansi aledda kiryanga kiryanga sawa zino TikToka nenga ku TikTok kulika abana banja abafuna sente eh nokusinga abantu abali kuchi ku traditional media ku mainstream media yes ngolaba company zibara TikTok abachifulanga che oyo just yafuka TikTok oyo TikToka oyo aba YouTuber mbavi kadogaba jira nti YouTuber mwene mbera nabanga musiza no mbanda banga ndi musanyufu ani nze chimanyi ndi nafe tofonye yo brand yes anga wonola ba this lady ye agenda ali Canada here Farida Nakaziwe ntachali wano basi nena Nakaziwe yakola YouTube and was doing very well dai I know kwaye mukusonga lwachi yafane ku TV YouTube yena Nakaziwe nga sajida bako nga chaza balaika bajiita Farida let me look for it. Zinaba Flavia tumusime. Aha, we have Flavia tumusime. Yeah, kola. Yi no Farida Nakazibu. Ina ba subscribers bameka. Mitwalo munana. When did she last post? 4 months ago. Exclusive I'm seeing. Kuba sebo omuntu aba yakusoka yo. Kati aha olabye ne Farida Nakazibu. Si ye. Ne keeping up. Keeping up. Gaya amanyi. Naka nga yalina amanyi. Naka yalina abaana bawo. Ebimabe babibba nabiranga takyakola. 4 months ago. Nanti kyekyo kye nkugambye alayika yayitamu. Consistency biki. Anyways. So ne Flavia tumusime. Flavia naye yakola. Kabula nga yamukwata. Kabula yakwata nga Flavia. Okay. Faida Nakaziwe ne Daniela Sudde kiwandika. Ntambi omulaba ali ku mutwe. Ntambi ze viri weya. Watch the gear. So, YouTuber. Yes. We should be proud of being YouTuber. Yes. Yeah, to get them call your kabaga, initiation.
akabaleta leo jugena yomuntu gosoro kwela akabaga natajja gwe mukwano gwe mbako ajja kuchaza nze mwagala bwagazingwa ye amasubu ajja kuchaza yesi mukwano gwange tetwe manyi kutuka anyway tuwele ku bano ba big three tumalirize big three wives tulina Julian tulina Danira tulina Zuwena tulina Babi bonna ba testinze ku social media bonna ba testinze kumanyi ga social media in different ways obali ku media atutandikire wa tandikire wa Zuwena mamizu ye yabasoka ndoza bonna kubaye ate yesi yabasoka yajja mu ngeri ya raga muffin timata even before raga muffinism mamizu atandikira mu beauty pageant yeah Miss Uganda Miss Uganda 2001 oba oba 2000 charity so nti ye limelight yaliyo nama now I was wondering where she got the confidence to do music yes baba yali wali mu beauty pageant you have to be a brave girl brave very atengwa, confident atengo li confident she was brains. Confident of herself atende yes. Brains nga zilina era najja ne bagenda relationship ne bebe cool and so, it has been bebe yali alaba watu obwana utambulawo nga gamba akonkasuza ko watch Sajjoch. Ani bebisera. Kitufu na era munangi nzita. Omutya nyo kastaba kubide simu kati yo. Tyakire basoni yaka. Wako. Nekire basoni mwango okulaba. Ajja ne timota kacheka kijude ka 100%. Omanyi wachi the sogera binji. Ntya bakwano bange bombi. Nange kire basoni mwango gwa. So bina bina ne byabadde why believe it just over time. Okay, no but we are talking positively. Ate bachira banga positive bajaga musajjo omwogeza. Eh, okay. And but we have freedom of speech. But do you have freedom after speech? This chair gonna mabala. This chair freedom after speech. Ngenda mabala. Ebala ajagaza. Ngobe la waka ujela bidha sen. Nzi. Mpila ngula bidha wanu kumu. So gila na. So yogela wajyo. Bidha wempi wano. Anyway. Yes, but then kugamba anti. Nibagenda mu relationship ne Bebe Cool. Bebe Cool atulaze kontino. Amanyi ge. Oba kubimku biasungo kubanga ali proud of. Ye mchalo oyo. Bafuna muko obuzibu nga fena butufuna relationships na ichi unji nti obusolving zote. Man is not judged on how many times he falls but how many times he stands up. Definitely. So he stood up ni badamu ni batambula. Pake sawa zino. Happily married. Family life is good. Life is very good. She's looking ever young. Mami Zu is looking ever young. Forever young. Forever young. Afana na bulungi nyo. But I think all of them. Yes. Olaba abachala chezingo bego mbako. Wano Uganda leta basile queen ne bajja. But the older sile queens over the older social media gurus. Ogala kogela kugondi. Bonna basigala bayimiride nga bana abaze bayise yise. Look at those women. Look at Juliana. Look at Irene Namubiru. Look at Babi. Look at Danira. Yes. Look at Zoo. Yes. So Madegamba mchala yeya Gaza. She's I never wala banji by inspirings. Ate she has lived a life etaina controversies. Nga ye. Controversies zibadde ku mwami we nenga toli mulabanga nga chirimu. Like she knows how to restrain herself from bad energy. From controversies kusaidi ya bawe. I think she's... entalo taziri mtu ni muli gako. She's too just over, she's too innocent. Yes. One time ya reako na ni interview ni mamuza kukusiba kwa bebe na agamba. Wezi wera muna nanga jangamba. Like, that is how open she is. Yes. So Zoo, I think... Yes, achukua saga njiza burunji. I'm very happy. Nti, sabazo, she's an entrepreneur. Aina saidi, aina bakery. Yes, bakery. Tela jila bawa wande gea, ne uwe walaloba. Ya, aina entry gundi nyingi nyoza aina. So yo mulaba antiku, antu tujako muko omu. Nariona, ilinyalie, tiriri stained whatsoever. Tali mu controversies zona zona. Mujieko bidie bia aloba, bia break up. Arena bia tuwa tegira bia hava kuchi. Yes, because she kept quiet. Yes, tabanga yoko ugera. Abakazi nga bachu zinga. Abakazi nga bachu zinga ebi intu. Chovala antino utuwa tugeragira nyaba na babidi. Nti bya ddala. Couples zonazo ndaleza ba celebrities zabo. Si nyangu zichallenging nga gwe mukazi.
bingi nego webuza lwachi bazuwe na boba sirika tebayogera tebaliyo lwachi babia because kimanyo obutambyo obwandivudde ni magamba yakola bwatira yes lete twabula bako yes oyo tumumaze nakubanirwa gawe yes yakuba yo concert mata oyatali na mabanja omukwana omusinga bayulimba lunji teyakola concert ate kuluimba lumu yee cheza na Yesu nga yakozi cheza ine nyimba sebo gota uliza gospel af okay yes Ina kuno baro imaro muno sibe chibana cheza cheza for Yesu balukula mu remix dabu extended mastered so oyo ye social media acha jandoli nze bulungi nyo today ku babi yes babi na ye alinga ola ba mamizu lwachi nti babi ajana ye mulai mulai teno ku acting walinga basoma yes. Ne Bobby I think movie yeyo is it a movie bajita chi elwa gwe yabisoma ebi bya bya ali TV wako. Show no bya soko kole makerere kosi ya soma simanyo ba yeyo film and drama fejetwa soma jetwa kola ye baza nyomuza nyo kali katabaye bali bakaita batya kali mu nga Bobby Wine ye mese ye kapa babi ye mese Ya mugowera dala paka mukwa. Ane linyandira yidi ate Bobby yakangamba ko ne speech emukuzira yogera ya sighting. Ningeri omuchala ji yamuleta omuchalo oyo ntangale ji yamuleta na muwarol. Ali Rozimbo yali ntangale na muwarol ngali musinya six back. So na yeto mulaba nga olaba zuwe na wajja mu beauty pageant na yaingira mu art. Bali omusanyi bali baguita lady will you marry me? Gwe bazanya ogwagatta Bobby Wine. Ne a young baby. We go back to Makerere University, the department of drama and film. So beginning here, when you turn the kireyo, nebefuna story of Bobby ne baby biadala. Baji tunyumirize chimala. A to inspire in zenyo. Omuchala sister of Bobby Wine ngobaita Irene Kayemba. Omumanyi. Irene Kayemba ne omwami we baita papa. Tufe tumuita papa. Batu kechisera nga balina bapangisa. Nenga Bobby ne Bobby tebalina we bayige kaluba. Yava ku kitanda ne bakibawa ne basula wansi. Essaawa zino togera ku myaka nga 22 emabega. Kyokka nawo balina pepa. Of course. Yo. But nkulaga the humbleness ya famire ya Kyagulanyi. The bondage eri wakati w'abakyagulanyi. The Saint Amos. Obo kiraba. Nti story ya Bobby Wine. Exact story yosobola okutera it is a tell story yosobola okutera ko omuntu ne inspiring nti yali from zero twale tutunulira abakyala bano Bobby yeah the story matches naye kati ngamba Bobby Bobby wa very mu ashe kugamba lwaki badde nkuletera awo nti kizibu nye sawa zino okusanga omukyala asobola okugumira zanero mu bwavu nato inana utekaluba agaa tubeerewo baba badusedda so she's that example yo nti akulide mu absolute poverty na janga slow mwami besitula nabiranga involved mu build up yo mwami businesses okuzima ne jinga binji nyo okitegeera mu mbere yo Bobby has seen it all and she has chosen okubera anti no abera mu story yo mwami kati yo erigundi ka stage message kiriliza mwa yo line yeah every Behind every successful yes, man, there's a woman behind. Woman behind. Sije kiririzam, but with Bobby Wine. Naye waliwo examples zibaita nogamba yes. Kuba mulimu nabachala banji nya balemereddo kubanga bazimba sajja nga basudde busuzi. Obo kitegeera. Nola sajja abestudde bonga mu life yete mulimu muchala. Omuchala najja na musula. Namte na musula empa yali najisula. Nefu. Tuzo okola barwa sawo. Owai. Chala basumbe basu. Yes. Agezo obula baga bamusabira. Bade kugamba nti no background yeyo. Babi abawankizo mukko kuba na abasatu. Nti sawa zino career path ya Bobby Wine yatwala mu leadership. Omuchala te yamuleka mabega. Yajja. Omuchala wali nti sawa zino. Singa ayagala kwesimba wo wantu wonna. Womanemu oba ludda oba camp oba ne meyo bakichi unaona wabasazeewo a standing chances za waguru nyo kubera nga afuna acceptance mu bantu bachi bachanja ule echo waliwo osobola okujanga oli muntu wa munene walabe chatuka ku million nga yisimbo kuba meya e Kampala naba bagizibe nyinyi bagamba awa no Joseph tukwagala nyo this is not endongo jitukubide na ye yes akalulu soko okatulekere kakuwe kusere but for Bobby
acceptance yajifuna mangu. Hati chichiche ngama anti babi yali mu leadership wene ya NGO ye ndoza ine NGO. Yes. Mm. Ya so jirina, she knows. Agenda abi manyi how mm. to how to provide leadership, how to be organized, mm. how abadenga koze achi ajja abikutebulu. Abiku, Kuzino mulabanga political agenda na yayimuka. Anti yabade nkugamba echo. Mm. Ti asobola okuja na yogera. Mm. Baba kazi bameka basugosolo kwasa kazi nyao naja na yogera mu bantu au kunsonga ezo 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 libanga maso. Mm. Bameka. Mm. Ha, so no. she's a replica of Winnie Mandela. Babi. You want to Winnie Byanyima? Mm. Mandela olwensonga. Mm. Winnie Byanyima yes nti nandi mulese. Mm. Le wendetira we mugeganya ku Winnie Mandela. Winnie Mandela mm. is the husband. Husband of. Husband na yali mu struggle. Oli na yali mu struggle. Bozi ye Winnie ye yali mu before mu politics before besige. Singa kunyumeza story ya Winnie. Mm. Mandela. Byanyima. Mm. Ebimu njabibu bibuka. Wewe tubireke. Na ye mm. akulaga anti no yasomereyo Oxford wa Manchester, akulaga mm. Njabaina ne President Museveni later BCJ, later najja mu byobufuzi yesimbye wembala ne ngoma ngime, okajukira kakalu ne ngoma ngime. Mm. Okajukira. Mm. Then natuka na akola china akita nagenda mu Oxfam mm. nabiranga akoleyo. Mm. Party na nabiranga yakoma 2001. Mchilaba. Mm. Na yona kula ganti, struggle, msaja tu build inza na yoku veno wansi, mm. nitujanga tuwa ambuka wetu ti. So singesa wazi no God forbid, chagulanyi, oba sivuanga Mandela. Mandela, miaka abiri mugumu. Ye, Bobi Wine abira rest assured, mm. nti eno omuligo kucha asobola kubanga kukaringiwa on, nogo chali ku Winnie Mandela. Okay. Ne, Nelson Mandela story. Okay, I believe you now. Yes. Mm. Mm. Then Daniela ye. Daniela yete twafuna nnyo mukisa kumulaba ku prime ya bawe mm. nga lichino nti oba ali vocal nti oba ali engaged mu kino mm. yali laid back but for reasons we couldn't know until today. She was more of a wife material yes. person like nga abera nnyo behind mm. oshitegera bebe abachala abedda bagamanga temulina kuva manju mm. okiraba tobalaba nti sawa zino bwavudde ya papa de papa nti a breaking the her chains bino bye bagamba nti no embwa yo mukikomera we fuluma yes edduka wali wa kati yoyo titwamanya ku Daniela attributes ze chicha sobolo kubanga akola what is capable of doing okay. yabiranga ali laid back nga ali waka mm. tutegedde kati nti probably anza kubiranga bam overshining nti bawe elinya yali dene nyonyo nga tiyaina kubanga nga yina just kubera mu yo position okiraba naturally maybe yali amutya nyonyo nga rasoka kubako cha yogera kale sawa zino nti ali free ali miles obanga boka meka simanyi mm. nti asobola kuba okuva na yogera yali mukubera nga yogera nokukola project yeyo yo kwagala okuputinga man way down akoze project yagala okuputinga man way down kwagira project sira okay yijukira mu prison break mm-hmm. yes sir jaliko kushosho media ye chaleseko. Chaleseko katumula katumusabile. Ah. Anyway, tetu jasukano nakola waliyo chisigadde. Tulina Calvin Kayanja. Calvin Kayanja. Calvin Kayanja gamba mkwano gu Calvin Kayanja. Mkwano gwange. Yes. Sisobola kongeranga ko. Nego si mkwano gu. Nedda. Temutulanga ko ne Calvin Kayanja ne mkola sho. Twatula ko. Wakola ne mulabe wo. Nedda. Yali mkwano gu. Anyway, Calvin nange mkwa. Yali mkwano gwange kali. Calvin. Ari nange simu inako buzibu. Bamutegera bubi. Calvin Kayanja nsaba domu kubire simu ne tusekana ngamba ntambi. Wonda bawe batwala. Ye ari mu byakutwala. Mbatwala mumpulide bwa. Ya Calvin nebyo nabiwulide. Eranga wo gambye ndo laba we mbatwala. Okusinzira ku byempulide. Calvin yali ayagala likes. He had nothing really. Very intentional ku document. Lwakuba. Mm. So konyonyole ebintu e. Olabe issue eyo buli muntu ajiwaddeko opinion. Mm. Ato opinion z'abantu nze respectinga. Mm. Fenafa tutunda opinions. Mm. Tuyinza gamba nti ambi opinion yo yesinga ebbeeyi abalala tezina. Mm. Obeera mukyamu. Mm. Nze ku ndowooza yange. Mm. Ku kino kye mmanyiiko. Siri well traveled. Kibadde mu nsi eno system ekola bweti bituzanze I'm well traveled now as you are not well traveled you a bit traveled well traveled be bantu nga obadde ki waye bisawo nange byagende Hongo Kongo ne China ne Indonesia ne Japan nsinya abantu bagame guri yatugamanga gashomba
Not only the old idea of Manila, then traveling in such an animal. Katika we traveled, but we are now coming to Ati Kogan. The Katiava Sama between Uganda and Rinavavi. Zanero no, go see Kogira. Even you know if I'm going to win. But anyway, gain of mass. But the Gambanti city well traveled. Yes. Like most of us. Definitely. Nayangizako nyoku tapping systems in Gavizikola. Ebintu by'abantu abawangalira ebweru nga si bannansi baayo biri a bit complicated kuba wabeerawo bwe bayita ba asylum seekers wabeera bwe bayita ba refugees wabeera bwe bayita ba migrants kati asylum seeker ye muntu nga azze mu nsi eyo ku grounds nti eri gy'avudde agenda kubeera persecuted anoonya asylum eyita kyasobola kuddayo nti waddirayo we bati takukolede ku ground zezo biri nti njagala asylum oba nti ndi refugee kadinga wala abazanyi b'omupiira ba sportsmen ab'omuziki kadina muganda wange zamba lilo ele naye ground zyagendirako simanyi status yaya binyumizawo nga sibitegeera nagendira ku status gundi bajja tunyonyola kuno we have so many friends kuno bali like aso ke neighbors omusajja obaka bwatuuka liwe nagamba nti obaka bwe simu buyite ku ntambi obaka bwatuuka nabufuna nendya ku masavu ntambi abutuse ramu mwongere butuuke jaba we namba yesimu nga tumaliriza so nga wogami ti baganda afibanja abero kwa basobola kubanga batutereza yes we are not traveled at all by the way yes so mbadde gamanti muzimu ku issues ez'abantu ba asylum seekers challenges ensi nyingi nnyo ezaga ezifacinga scenario nti baina bangi abatapinge waabwe nga bagala okubanga abakomyewo because by encroaching ku center y'omuwi w'omusolo sebo sebo recording yes mbadde kugamba nti ensi ezo ezinnaggwadda zifacinze challenge eyo for example mu UK bali bakola statistics nga bagamba buli muntu omunoonyi w'obubuddamu nga tali mu mateeka taxpayer mu Spain yakosedi bwezity tuli mu kaseera kabi ka byanfuna biki biki ne bagenda okukola reforms ez'enjawulo ebadde esembye eyo ebadde ya kuzzaayo ba yali y'abarwandiizi bokka oba rwanda was supposed to offer like yali ya ground buli UK bonna beekooye bayiwe rwanda basayininga bajira bill tuna wagenda mu act na ku that one jengamba yali about the Rwandan abali bazofuna asylum illegally nti bebana abantu walo abatambulira ku nyako semayanja watambulira ku bwato those boats that keep sinking yes ne bagwa kati abo bagwa e France ne basala ne bagende UK we bitu banji moze nseze zilinanye wawo banji kati babera ili baba ili gawo bera baba yiganyo nene mukuba yigenyo kubanga baba zayo waliwe chibakugira for example mu 2022 bali amazon okuteka we nyunyi ngetokosi ngetokota na ye waliwo ebibiina bya human rights ebikwatagana kwebyo ebintu ebyo byagamba nedda tebugenda malaga bazzaayo ebyo gye baava because tetuli assured of their safety singa baba bazzeeyo tebagenda bawo repercussions nagala ku system ya Rwanda nga bwetugimanyi ne Paul Kagame oba okitegeera era ne babalemesa tebaba bazzaayo eno biru gye bamaze okubeera nga baleeta wiiki eri ewedde era nayo yennyini eri challenged by ebibiina bingi ebirwanirira eddembe ly'obuntu temugenda kubeera nga mbazzaayo kansitule ku debate eno esukeko ku Calvin let's discuss the document eyawandiikiddwa is it in any way okubeera nti gavumenti erina kyerwana because okusinza ku allegations ezizo ez'enjawulo ziraga omu ku barelatives b'abantu abali mu gavumenti yeyawandiika document yeyo could it be nti gavumenti egenda efuna challenges mu kusaba obuyambi kuba gavumenti zaffe zisabiriza nga bagamba abantu lwali wano bangi tubalabirira bannaye ate nawe tukuwa obuyambi so could much be phrasing is tegedde could it be nti gavumenti finding a way to fight back
ku bantu abakozesa system ya asylum nga government zili ezabazungu zitandise bagamba banaitu tubawa buyambirwa kuba abantu bo bali wano tubalabirira kati nga government yasazeewo ekikole okulemesa abannayuganda sijja kukitwalira waki badde nkutwala eri e UK balengeza okugamba nti waliwo amateeka mangi agagavaninga oba agakwasaganya ku abantu abali mu mbeera eyo si kyekisoose gwe kenyini nyini tukimanye bulungi naawe tubadde ne bakawakula ntalo mu nsi yonna cross naye nga bamalozi wakula bano ne bawamba adduka ne bamuwa asylum naye ng'ate ensi eyo for example wano mu Uganda wokawoka tutafunanga obuzibu nga tuddukira Bannyerere Tanzania. Ninga sewo kujjo muntu okumujje Tanzania kunyerere kyali kizi. Ninga tuli tubodalinga wetu ti. Ababu ne bachi stretchinga obota agenze Zambia, amini agenze Saudi Arabia, kubiyakola byonna byonna. Nti ne wandi badde owe. Kenya bali tukwekawo nnyo. We a lot of story, revolutionary story. Nava Kenya nava Kenya. We hani muni mune abagende Kenya bayitirivu nnyo. Obo kiraba. Kati kyemba de nkuletere ekyo nti ne wobo yagala nnyo. Ne wobo yagala nnyo. Ngo yagala zane lwakomewo. Wabira wo emisoso miyitiri zanera akomewo omukubye moto okinga kuzogenda ku ground zizi yes nti ensizi by the way ensizi kolagana chivula bantu wano osoro sanga tuina mu embassy zensezi enja ulo muno nafinga tuina mu gundi eri wetu tyo nti singaba singa chali changu wetu tyo uri awayo bwilist nti gundi na gundi na gundi baliye wa mwejine ojitwale tubakomezewo sasa Interpol international police bakomeye kwewe techibera wetu tyo baba manyi nti wano tukwataganana wo wetu ti because tukolaganira ku treaties twa signinga chi ku kino obo kiraba era oli wabazizza buzza musango nduke Kenya yes. Kenya police emukwata nga kala bono wani ogwe bagambo wa ADF yes. Bakwatire Tanzania esawa zino muganda wa Fechidandala ali South Korea nje bamukwatira kuva January jali kuva January nga human trafficking naye nga tulina embassy ya fe Japan ekola ku nsonga za feza Korea bagezezza ko buli kimu naye teeka li South Korea lino soka ne taking its course wadde tukolagana mu birala tu trading nga tukola tutya kati abantu bambi kibeera bira talking about Kidandala and human trafficking onzije n'ontwali sinaba kumaliriza abantu bajagaba ate lwaki tuvudde wano oba kitegeera so mu mbeera eyo nga tukisobola kikkiriziganya nti sizikuwatagana mu bintu tulina okumanya zikuwataganira wa ku kino kwene ensonga bakkanyako ki tugenda kuva eri owandiika ekiwandiiko uli concerned citizen okirikinze online tekiri even received tekiri signed anywhere n'owuddisa bannayuganda n'ogamba kati mmwe bakaye muwedde ennyonyi zitokota zitokota tezigenda kutokota waliwo omwana we yagambye olaba lumbu ye minisita yajja n'ayogera mulinde entebe bamulabako nga minisita yayogedde yaliwa internal affairs foreign affairs foreign. Katate gwe ko sand citizen nobody ne bambi olokuba bambi abanayuganda abamu they take Ugandans for a ride abasinga bambi bakiriza mu bintu ebyo abamu ne batya ekimu kubigenderere bikulu ebyali ekiwandiika ekyo kwe kubanga kimala abaana abali mu diaspora amaanyi balime kubeera part of the struggle twakola sho naawe wiiki ewedde ne nkubuulira the role of the diaspora ntino diaspora ekoze ky'amaanyi nnyo okipinga struggle ngekyagenda maaso eye Uganda wano njiwana Uganda it's a tactic wano mu Uganda yabe karakase eyo bulaya wano mu Uganda it is easy for state okombatinga nokuteekawo an suppression ku bantu abali wano Uganda nokuva mu nyo kwe karakase wadde kikuluma no beerawo ne bafugirawo paka oli kasajja kagezi so the intention is siba nokudda it is create a fear and muna ebana ndaba ngeze kwebasi bayinza nango okubandika kikozinga disunity amongst chapters ezili eyo uli nagamba nabake erinnya lya kayeru ulinze tonteekako oba kitegeera so it serves that purpose okumalira muddala because zikutta kati zirize ziri mukwaweke ninga ekigenda ekino kukolibwa wano kati bakyetaaga so funayo bakayanjabo you formulate that document from someone ali mubali kuba n'amanya yagamanya ali eri Canada ali mumanyi intelligence engeri gyekola mba basulamu omuntu awo ngaabamanyi ekyobwe usa ekirala ekiriko you cannot create a list ninga otukane wakanotekawo erinnya Biniman a nickname kakala kitegeeza oli mukufigitinga true tunonyereza kimala kakala erinnya liddala yaani otadde one someone was defending that omanyi epapula ebyo otekawo alias yo so bajja kumutegeera I had a lot of people aba discussing ensonga eyo abanyumirwa bannaffe bakomewo olwokuba bo baalemwa
Nabe nalaba. Uli ya lemwa. Ayagala neba neba kumiwa na asike. Yes, okoma uko bajia koma uo. Elate bagama anga kwa hiti bagala kubda. Na yemu koleche mwini uko batemu odisaba na Uganda. Andato odisaba, nimu gana lekati odiscussing ote chivalu wechitari received. Mm. Chilo chilo chitu alomu naku. Chidiscussing with all the contempt it deserves. Chilo chitu alomu naku. So you cannot find me discussing eche chivaluwa. Nite kama mbili, akati wanaba, engeri Canada yafunye chivaluwe. Nimu gambi Canada achi receive nze rudawa. Where is the receipt gundi? Yao. Ngate wali. So. Na ye eche chivaluwa. Techinza blocking a mikisa jaba lala. In one or another. Because I'm sure whereas chilo chitu alomu naku. But Canadian intelligence yachifunye. Because intelligence gathered all. Chogamba, intelligence in Canada, temanchi genda maso mguanga Uganda. If the debate is ntia bibale jinga sibi tufu, there are no abductions in Uganda. There are no kidnaps, there is no political persecution. Is it the case? No. So it is there, shitegeza, nebali bachimanyi it happens. Nebo siba siri. Tumalivizo ni chidandala. Chidandala, kuva mwezi kwa January. Ali South Korea, bamu kuata human trafficking. Sawa zino tugenda mu miezi ina. Amateka ge South Korea gakola. Inti, gakasiba former president sibana. Ama. Former president of South Korea. Yes. Negaba siba. Yes. I remember there is a woman yajja kuwa no mu Uganda. Bamusiba mu 2017. Nadayo ni wamusiba. Olaba basiba president. In fact, ba musiba 2017 liba muta mu COVID. Ngabagala yo Latin National gundi ebibagatta. Liba muta amnga bali bayikala kasaba side ye. Banji bibasibye. Chikulaganga South Korea uta compromise na kuchimu cha mateka. Chegeza chidana la kaweddem. Wabeeranga kitufu. Biba muvunana bitufu. Miaka 15 years. Nabadde nsoma kuteeka ali abo. The Human Trafficking Act. Miaka 15. Wabeeranga si bituufu nabadde ndabako ku Minisita Kabanda, Minisita wa Kampala. Kidandala yafuuka muyambi we, mukuba ADs be, bagamba. Kidandala si we ni yupi? Kanjira nnyo namu. Kasaba. Omusajja eba mu makadi yanyigira ddala. Yanyiga. Yanyiga. Eyidiwe. Muzeyo, eh. Muyambi we. Mukwano gwe naye muyambi we. Era Minisita Kabanda kyemwagaddeko. Family ya Kidandala abadde ali mu kujiba kubanga ajirabirira ajiyamba. Abaana ba Kidandala omu ali Kibuli SS, mulala ali Nabisunsa Girls. Ali mu kubanga abateerayo school fees ne bakateeka ya kamere. Kidandala gyali era ayina smartphone ya basobola okwogera. Amakomera gaabwe tegali mu mbeera ng'eyo eno. Tebakutwala mu kkomera bakutemu kufa. Politics nga muzibu. Kale ekyo ky'oyogedde kinkutudde nnyo omutima. Nti. Ula longa I thought oyo guy wanupu. Ata abatia personal aid wego. Kakati golaba kati gundi siwa nupu. Saja afoe kabonera nawe chimanya. Osolo gama tiba nupu mbandu. Bituli. Echi dana la madu manyi ya kiriza. Anyway, yes. Obade kuda final channel be in the no between. Obade kuda between the lines. Between the lines. Kuba tochi musonga. Simwe tu bade na ye. Bade kugama anti. Almontawa Enterprises Uganda Limited. Baku gamba nti munaye gwali mu real estate bekwate banafe nga wawulidde akalanga ako wakalabye ate gwa yagala ugende Canada tugamba African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience nga yeriyo mu Sebutemba genda maso ngo okole ebintu byo nga bw'oyagala biri bya kutiisatiisa era beranga okuba essimu ezo z'olaba omanye butya bw'otuuke Canada. Haji Yasini Kiza ye musomi wa dua gwa ayina ebizibu eby'enjawulo mukubireko. Nao bengo sobolo okumanya butya boyinzo bivunuka franka tusibula aba. Yes, weekend yenyine nyinyinge nakuzo mwezi 3 tugenda kubira no South Africa okuma showground amanyida nga EQ King of Amapiano. Agenda ama piano. Yes. Amapiano chitegeza byana. Aha. Sound of Music. That sound yes. Came with a very mulimu fusion ya afro sounds zezo ne house house. Your sound house of music bamugana ke abakazi abatatukiride ku muzina. Wabulika video kena wakarika mapiano. Eba mbalasi ye njini. Eba mbalasi. Mbili muna unu wano bulala dele dele dele. Di. So, ya music inga wabiana binu yes. So Alex Muhanji.
omu kwa promoters abasinga mugwanga Uganda omu kwa kawaji kwa kaguji omusajja oyo omweru upcoming artist aganyo kubanga avayo nga artist abulanga de promoter wa kabi Alex Muhanji atwete de EQ tugenda kubera ku show ground okwinga amapiano bambalire dalanga abazina bu video bwa amapiano yes okwingira mitwale 5 asokerwako VIP mitwale 10 meza ya kakadde wabukadde busatu bakakadde one of those so tubireyo kunaku lwo mukaga nga satu jabala mukaga simanyi so kibirao nga satu satu omwezi ogujja tugumala ko jukira nchoba ilero guweddeko yes so nga satu walu nabalu akutano balu amukaga simanyi is may satu ruja ko lwakutano lwakutano so ku lwakutano tugende ku ma show ground ne send tubirenga tunyumirwa EQ kata say of Alex Muhanji which grounds uma uma yes then nga 10 na rumu tugende tuwagire suna ben ne tone mbazira bali chengera ku summit nga kuzomeza 10 na rumu abaje atago kubakala baba bakubarale uli bakubeje vule barale barale baji basukule mit ebitoke obanga ku disco ngebera campaign katige gamani ga tone mbazira ne suna ben badije abasinga mugwanga Uganda sawa zino ebyali ku nyanya nyanya byoka binyanya batoka dikubi kubi fififi baje tuwa kubi fififi bamaye batoka ku magumba gumba itone mbazi. Eti ndo chawe chirudi. Yes. Then 18 May tugenda ku Jahaz Pier. Ewa Fefe Busi. Fefe Busi hip hop kuna rubale 18 May. Tiketi saba zino ya mutwaro kuna ku league ndaba ya mitwaro ebiri VIP mitwaro ena 5. Fefe Busi tugere tumuwagire rap dada, rap kanyama, kabaka wa freestyle ze zidi off the top. Oyo Fefe Busi wakwenda ku freestyle ha. Akukuba. Tojulirira Black Thought. Yes. Anyway, kuda final channel kwa badene Frank and Tambi Wine Bar Keza. Every Tuesday to be fed. Now, we out.